sinaba kulembeze bacho boliao choinzo kutunulira obukusomozebo kwenja wolo kubaddo no muta inzo kwebuza nti abantu bano bacha alina amanya manji okutunulira sentebe wade matanshu ya gamenti no ojiro linda kwa kugena maso no kubantu ole kulira aine chigenwe chenja wolo aina cha inzo kutere zako oboli yao obane yenyini ye guanyiza ango omuntu okubanga chifuwa chituwala echoko ya gariza chiso bolo kubera tuso bolo kuchigana cha abuntu ate matanshu manabi ya mfuzi mugundi mchibina cha ANC na ye echisoka nga sentebe ayinobu vuna anyizibu ku ANC obuta sana u mbukule mbezebu kubanga ekisooka ekyavudde mu alipoota eno si kye baasuubira. Ndowooza Ramaphosa yali yabasiigira ekifaananyi kirala. Ekibiina. Naye alipoota eyafulumiziddwa akakiiko. Yesisiwaza. Ewuniikiriza mu nsi ng'eya South Africa. Pulezidenti okwenyigira mu bintu ebifaanana bwe biti. Naddala ng'amanyi be yasikira ababiri engeri gye baagenda. So kati bwe yagudde wo. Kukwa alipote ringe ya gudo obugwe. Kuruna kuoro kusatu. Ichibina chabade mkwesa ansabaga. Kati, ava kukasuka obu gatio. Ichandi zeko chandi bade chizibu. Kubanku gambi, abodu dorufu ganya boba gambi. Bagara na kuleta chitesu. Wabere woku ronda, uku amangu. Bademe kulinda kwa biri abiri mwena. Na ye, ne mwene ni simunda. Ato inana abeso mye. Iraba mu luchiko lwalero. Umuliri nduwe sisuru kubaba memba muneke. Nkosazana dilamini zuma. Bobo echibareta kuatu lira. Ramaphosa anga bamu tunuli de. Sibi ya kusigali. Eliba badeba mugambi lako mumauli de. Katibaga lako musa. Ngaria watu de. Ateri mugovernmenti ya baba fuga. Boba tulamu kabineti yesentebe. Katibaga enda kumusa angenu. Jibasolo ukoge de la. Nasi ya kubirizolu chiku. Muneke mugambi mukuru. Tuwa gara otuviri. Nebwa avaawo ani adawo zako kubanga uko kusomoza kunene ngabo ganti semateka we South Africa tarambi kabuterevu ani adako nsonga ya parliament yironda president kakati omu kwabo matanshi go baba deba tuukiride ntsinga Ramaphosa atende walirwa nale kulira ani ayinza okuddawo ne batuukirira gale mamotlante yaliko president wa South Africa era mu mbere yo kukuuma entebe mbechi bwa agenda gwe baleta jukirira mu kumuleta balekawo mumyuka wa president ne batamuwa ba president ne batamuwa ne banonyayo minister Galema Motlante namugamba gubira owe kisera era ye yakwasa zuma atena amalana afuko mumyuka wa kati Galema baamutukiride kifananye kiri ku TV baamutukiride yabaga nti kanjira nchero uoza. Obanso bolo kubeira. Obanso bolo koma o mubintuwe vyo. Nini nge yabi uomula. Kakati, enzira muye wetaba matiza. Nema manya tufinye chizibu. Kwa hanga boleta Galema, asobolo kukakanye miti majaba. Tukunju yizo na. Yes. Nabo opposition, tebamu ina akobu zivu. Iranga na uli wechari. Kwa hanga mwee nisituge na mute kamba extremists. Ate, mubarwanyi tomujayo na iya sibu ako kurobe na ilandi ya miaka 10. Muntu wabu wa kakati tuja gamba, ndisi wa struggle. Totally historical. kubanga wambi yiba koze saa. Yes, South Africa. Yaka jia. Ntigwe yaka jia chichicho manyi kulutalo lwa feru. So, okuda mkwe. Ngati kusanyusa, abaro uza nti asobolo kubira. Asobolo kwechusa. Na ye ju, yaba gambi, au, nze siriwo. Kakati buwabira, mumbere yunga gwe sentebe wa ANC. Era ensonda zila ganti gwe de matanshi ye ya yise no mwogezi wa Ramaphosa. Na mga gendo gamba wa maulidi. Mkama awo tajia. Kwanga ye yaba dama zoku langati. Mkama wanga agenda kuja. Hayo gere kusonga zilo. Ngere chimu kubisubirwa kugamba. Banange monsonyowe ngenzi. Kwa matanshi gwe kenyini ogenda kudayo. Obagambi, achete kateka. Kati echira la matanshi chiyabade na chona ganti. Na chuchi nzo kubeire chuko uwe choku nyomora organiziza ANC. Ramaphosa, okudu kubudusi. Ngatama zeko ugeze ganya. Wachiri bo, jaba kiririza.
basigaze nga balina amaanyi ddala kitegeeza nti position bwebanga yawamu munda mu ANC ne bwakkiririza eyo ababe n'abatabadde babo bajja mu parliament bajja kusigala nga bali kitole jukira president yompya abaina kulondebwawa mu parliament ne bwalekulire n'ayinza okugamba oludda lwa Zuma lwe lunwanyisa kati kitegeeza nti kumupya gw'oleetawo ojja kubeerawo n'embiranyi embiranyi wakati kwani gwe mugenda okulonda mu parliament nesinga muneke wakiri jakiririza ntinde kulide oba neke yena ajimatiza kuba neke kyasobola okumutasa nti neke kasega nti esobola okugamba ababaka bayo nti ekiteeso kino kwa ripoti eno bwe kyanjulwa ku lwokubiri mukigobe bukolokolo temukiriza nakuteekawo kakiiko ka impeachment neke ya ANC ekisobola so matanshi abadde muga nti tukyasobola okulwana ogusula gukuwe mpoza era gukuyinza okubawe mpoza kubanga jo yalabika yabadde atende waliddwa ng'embeera emuyinza omuntu bw'atunuulira ekibiina kya ANC waliwo ekibiina kya DA waliwo n'ekibiina kya Malema EFF omuntu ayinza okubuuza nti bisobola kati okukozesa akakisa kano ogenda maaso ne bikakanyiza ddala ekibiina kya ANC oboolyawo ne opposition netwalako obuyinza bwa South Africa mu 2024 kakati okutwaliza awamu kigenda kusinziira ku ngeri ensonga za Ramaphosa gye zinaakwatibwamu ekyo kigenda kubeera kikulu nnyo eri ANC kubanga ANC zeeyita mu kusoomoozebwa mbeki bwe yagenda waliwera abaavaamu ne bakola ekibiina ekyabwe ekya COP ne kisebengerera Zuma bwe yagenze oyina abavuddemu ekibiina kati ekya ATM kyolaba ekirina omubaka eyaleese n'ekiteeso kino kazaalabulo yes. Yaliwa ANC n'akola ekibiina kye kati ekibiina ekyo kirinayo ababaka babiri mu paalamenti jukira paalamenti ya South Africa tulamu ababaka ebikumi bina so kibadde kyesanga mu kusoomoozebwa ne wabaawo abawaguka naye ekizibu ng'ate ensonga beekwatako tebavaamu mbeki teyavaamu naye abamu ku bawagizi be ne bavaamu Zuma teyavaamu ANC naye abamu ku bawagizi be ne bavaamu kati ne Ramaphosa asobola obutavaamu naye abamu ku bawagizi be ne banyiga kati bwaba yetavuddeemu omunene okukosa kuba kutono kati kye tutamanyi mu lutalo luno kubanga lubadde luwanvu luviira ddala eri mu kugoba Zuma n'olwekyo tekyewuunyisa nti abatandise olutalo luno n'okututuusa olwaleero bawagizi ba Zuma Freze yasooka yali Ssaabakessi ku mulembe gwa Zuma omubaka eyakireese naye Zuma yamuyambako okutondawo ekibiina ekya ATM kubanga amanyi entalo z'atasobola kugusiza mudamu kuba yali tasobola kuyita mu babaka be Zuma yina ababaka ba ANC abamukkiririzamu naye nga kizibu okubayitamu okuleeta ekiteeso ate bakuwe pulezidenti wa ANC ne kati kikwanguyira okuyita mu weewa weeru ayite bimukwata na kosi wa ANC yana aleta ekiteeso kye so kati kusoomoozebwa kunene eri ekibiina kya ANC nti bino babiyitamu batya babivaamu nga bakyali kyekimu oba nedda kijja kusalawo kinene mu kulonda okwa 2024 mu byonna tugeze Ramaphosa asobola okusima tokabe ne ku lwokubiri ekiteeso nekigobo naye tekijjaawo misango poliisi ekyanoonyereza kalisoliso wa gavumenti akyanoonyereza ne banki enkulu ya South Africa eyina okunoonyereza okwayo ng'ovudde ku mawulire ge yawa akakiiko kali naye eyina okunoonyereza okwayo ku by'okukusa ensimbi kati gyonna misango egikyayinza okujja mu kkooti mu ngeri enjawulo okuvunaanibwa nga bavunaana Ramaphosa kakati kyendaba ekimukosa nti kyo ekyokuvuganya 2024 ekyo kati kizibu ddala ne bwe bamulonda mutabamiruka wa December yes kubanga kakati abamulwanyisa ensonga ziweze kuba yinza okwesigama kuba jyo okwesigama badde n'ebizibu bingi jukira emabegeri nga tanajana kuba president yali ssentebe w'olukiiko olufuga kampuni esima ebyobugaga ebyomutaka ya Loanman 2012 waliyo ekitabantu emarikana abalombe beekalakasa abaddugavu babongere ku ssente abakulira Loanman era bannannyini kirombo ne bakwatagana ne poliisi ne bakozesa amaanyi ne babatta n'okubatta kati eyenziro ku Ramaphosa ngamuga nti ye struggle bwe yaggwa n'addamu byakwegaggawaza kati
atetera nabazungu tachi afa kubaduka kubaduka kubane basaba kubongera musala ne bakubwa kati eyembozi tegwangawo yakakana mbukakanya bwaje wano na wangulo bwa president ne wabera wera ensonga za fulumira ne zibera ko kunonyereza ku ngeri abagagga je bavujirira campaign ye ngate jukira ze ensonga ze zimwe za agobya Jacob Zuma kakati ogasse ko kino so ekyamazima ajja kubera president wa kisanja kimu bo wetegereze embera nga bwefaanana okutaasa ANC ne bwaba wakumala ko kino nga tale kulidde bafune mulala je bayina kufuna mulala bwe batafuna mulala ne baganda nti tulekawo Ramaphosa kubanga bamukuba wageze babade baganti asubula nokulekulira ne tuletawo wekisera ababade bagala kuleta gale mamotlante tumukomyao na yene tumukomyao navuganya 224 224 opposition yegwange ya South Africa yete setia esobolya dalo kuwangula akalulu kakati okusomozewa kwa baluddo oluvuganya e South Africa kuli bwekuti lwaki NSA kyaliwo ekisera ekiwerako nti kuluda luno lwabaddugavu ekibiina ekirala ekyamaanyi ekya EFF ate kiri extreme kirimbo oyinza okuyita bannalukalala nkulemeze njogera buterevu kakati agamaloboozi tegasobola kuwangula bukulembeze bwe South Africa olw'ensonga nti obukambwe bo bwe boogerako obwogezi ate ku ludda lw'abazungu erinayo baba buteekane mu nkola bw'oba oyagala violence mu South Africa nga si byamateeka ate abazungu bazibu nnyo mu nsongabasobola okukka ku kaalo ne bakatigomya poliisi egenda okutuuka bakamazeewo bagenze nga bamaze okuba abantu kibooko ne zisigaddewo ne zikwata ettaka era nzijukira lumu nga nsome South Africa mu university emu waaliyo okulwanagana wakati w'abayizi bava ku muzannyo abazungu n'abaddugavu naye abazungu kye baakola abaddugavu ebisi byonna baabijeyo nga teri amanyingeri gye baabiyingiza university nga bukimu bakirina so era ekyo kyokola nti omuddugavu we South Africa akuba muddugavu munne okuva e Uganda Congo ne Kenya naye ati okukwata ku muzungu takuba muzungu so kakati oyina okukimanya nti mu mbeera eyo n'abaddugavu bakimanyi nti bw'oleeta ekibiina nga kiri extreme oba omukisa abazungu bano kuleeta butabanguko South Africa kuba bali bwe bagamba nti tubagobe tewali wala gye balaga kati obo bafudde batujju balina kufiira South Africa so kakati ekibiina ekiri extreme nga EFF kikyali wala nnyo n'obukulembeze ate bw'odda ku ludda luli olw'abazungu Democratic Alliance kye kibiina ekyokubiri mu bunene abaddugavu buli kaseera bakitunuulira ng'ekibiina ekyabakyeruppe ti abasajja bano baatufuga emyaka mingi okuddamu okubawo obukulembeze kakati ate tububawe so kati ANC eyina engeri Mandela gye yagiwa endaba empya sigwe gwali omusingi gwayo omusingi gwayo gwali mulala nga kiri ekya malema eze yita mitendera ni sigwe etandikwa mu 1912 kyali kibiina kyakunga abaddugavu kugugu babugugu bikuwakanya nkola za busosoze era ne bakitambuliramu okutuuka mu gy'ataano mu 1906 abaddugavu abasoba mu kasanvu ne bagenda Sharpeville ku kitebe kya poliisi olwaleero musaze lye Gauteng Edda Transvaal nga bazze mu mirembe okulaga obutali bumativu bwe batuukawo poliisi ne batunuzaamu emmundu bwiti sikuba mu bbanga simukagubalaa netabayitirivu Nelson Mandela awo we yagambira ebyokugugu batubimaze n'atondawo ekibiina ky'abayekera mu ANC kye yatuumawo omukonto w'esiziwu effumu ly'eggwanga naga nti abazungu olulimi lwe bategeera tulutegedde era teri Katonda yabatonda nga beboka abasobola okukola effujjo naffe katubalage nti Katonda yatuwa obusobozi obukola effujjo myaka gino 40 mu ANC tukozesezza emirembe baganya okugiwulira ekye Sharpeville kimaze era waliwo okusika omugwa mu ANC nga Mandela abatwala mu by'emmundu kubanga ye kamanda in chief eyasooka owa omukonto w'esiziwe Nelson Mandela era bye bimusibye emisango gyakulya mu nsi ye lukwe ngatandise ekibiina ky'abayeekera wabula omukulembeze wa ANC mu kiseera ekya Albert Luthuli teyakanya nnyo nakubo lyaba Mandela naye olw'okuba ANC ebadde ne demokulasi bukyetondebwawo
kasita mutaba miruka edobozi lya kirize echo nabaga abavubuka mu mukwate kubeli na yenze siri era kye bacho landi yoluvanyuma abazungu ba Nobel Peace Prize tia demokulembeze wa ANC na ye yebye byensiko yabigana na yo lokuba ekibina kyali kikiriza nti neryo libere kubu ye ngo omuntu ngatasobola kuganti temukikola era abamu bagamba ye yawayo Mandela nako ati kuba yali ava ku mukyalira wakawo ngavuge moto ka kuluguddo police we yamutegera ngamaze banga nga police emulange munonya ku TV ku radio abuli wamu abava amunywanyiwe abave wa munywa mukamawe president we kibina ne bamukwata era baddu gavubanja bakiriza nti lisuli ye yawayo Nelson Mandela neche nkulaga nti eze yita mitendera wabula Mandela ate mukomera bwabera yo ne yebulirira naranga ekubo lyali atutte kubanga balwanira emyaka okuva mu gyenkaga paka mu gyekinana ninga tewali na sazalye batutte ko South Africa nategera nti ngato otalusiza abantu banji lusibiza abantu banji nite tuwangula de saza esaza nerimu kati nga amanyi bagatadde na kubikolwa bya butuju bajjane balumba police ne bakola chine balumba amalwaliro ne balumba amasomero nga byebakola kasabategera nti gano gabazungu kati Mandela nalabanga ekkuba eri ate terijja kukola nakyuka naddayo ku mulamwa gwa ANC ogwasooka kati omulamu ogu agenda okuva mu komera si yali nonna mu kiseera ekyo kubanga yes. Ate munywanyiwe Oliver Reginald Tambo ye yali ate omukulembeze wa ANC kati mu kiseera ekyo na ye nga mu kifaananyi ekyaddala oli mu mateeka yali president na yenga no ye de facto, Che chifana nyicha cha ANC. Kati bwafulu mekomera ogugwe mulamwa ANC bwe yatwala. Nolwecho okuvalo ya jambo yenza ANC etunulirwanga moderate party. Erebirowoze bibiganti etakali abazungu lyo natu litwali. Ngoli bwa. Biremeddu okutekebwa mu nkola ne wankubadenga mu jenkaga. The resolution is ze bayisa. Naye buli ajja tasobola olwe mpumba umba ya Mandela eyo kubanga amanyi ate kiyinza obutaba yamba we wao ezimbabwe bubachi kola kya batwalawo so kakati echo ogugwe mukisa ANC gwe kyalina nti mu bibine ebiriwo ebinene esigalanga ye moderate party nga irusanga yabazungu nga bajiwa akalulu yadenga baduga babasingo bunje bajiwa akalulu kubanga bwegena nokola olukala lwa baka parliament na abazungu batekako na abayindi ne batekako nesinza ako na abaduga Akade katugenzeko doctor tugenda kusibula naye mu Uganda tulaba omwaka gwa 2023 waliyo okulonda okugenda maso kugenda okubeerayo okuli mu gwange lya America atende gwange lya South Africa kitegeeza nti 2023 yono agenda kubeera mu ensonga nyingi ezikwata ku mawanga ago era tujja kwatongera okubanga tubawa ensonga ezo tugenda kumaliza program saba usibule awangale saba sajja kabaka we wao we bali kubantu badenda fe onaku olwalero program eno zuka nensonga tukwagaliza Friday enunji na yente katika jino na korencha yemza nyojo wa kabaka atende katika ngende zona za trina ze tugenda kubanga tubera mu bera ngo twegatako imza nyojo wa kabaka jiga kwa na kurwancha aona bagenda okurugwa amo bebanda mulondo bali wakati wa BBS nabo awonno simanyi bagenda kola na ye ngabo tukubya abalala nabo tugenda kuba kuba ne CBS ngambye nti BLB buchange tujoga na yo kuluno edinde embera bwegenda okubera nze Morris Mukibi Mugave sigala ngola wa telefine yafe aikatonda kuma masomoji.